Esawa zino chebaita economy. Singa vayo msaji ya gamba anti nkuwasa, mbulichimuru renti nze musasula. Bills zizo na kunze, fees kunze, mele yo kunze, ngoye kunze. Anti chitegezo bato njagala. Obo njagade kobi yange. Chitegeza bwebi gwao. Jaliyo mtu wali mrelationship. Ngecha mtu wala yo, yali mbela. Kati ekizibu ky'embeera nti singa embeera yeggwaawo mu bulamu. Ne bweba teweddewo because omuwa byonna byonna kati kitegeeza embeera ogiggyewo. Love n'emusinkanya ngeri outside that marriage. They are going to cheat but they can't walk out of the marriage. Legally, she can't walk out. He can't walk out. Naye love eri outside the marriage. Not inside. Omanyi bagamba, there is a saying. Home, bugumi. Home is where the heart is. Kati omutima we guwanga guli na maojolo. Gagorieno. Ganda fumbiru wa chebando. Obuzibubuze.